keeping you safe on the road. Muzeyi nkutwaleko jendaga manyiyo simanyi jendaga kiki muzeyi mutawaana ki mwana wange ngenda ku Nibra ogamba Nibras Islamic kyenkana era otuuse Nibras Islamic Secondary School ly'essomero ly'obusiraamu erisangibwa Gayaza Manyangwa era nga lisomesa abawala n'abalenzi ku musingi ogw'obusiraamu era nga balina O ne A-level nga basomesa arts ne sciences era nga basomesa n'ebyemikono kubanga ensomesa yaabwe eri ku mutindo gwa nsi yonna era nga buli Sunday wabeerawo special classes ez'okusomesa abaana eddiini yaabwe bakubire ku simu 0782 16 63 47 oba 0703 76 76 34 katino naawe leeta omwana wo bamukubangulire ku Nibras Islamic Secondary School Manyangwa. Bwe twogera ku Muzdalifa Logistics Limited kutegeeza kampuni n'esimpu eyakakasibwa mu mateeka okusaabaza emmaali yo bakusaabaliza emmaali yo okujja China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka ate olw'ennaku 5 okujja kutuusiza Kampala basaabaza emmaali ey'omuntu ssekinoomu okukusaniya abangi mu bunene oba mu bugezi bwonna bakufunira omuntu akutambuza mu katale wamu n'okulambuza bakola custom clearance bakuyambako okuweereza basupplier bo sente bakola ku separate bill wamu ne pivok bakukimu ku kisaawe weekwate ba Muzdalifa Logistics Limited basangibwa Kampala ku Ham Shopping Grounds Block A Sod 124 bakubiri ku simu ku noti 7 noti 38 87 oba 07 19 Omuzadde ayagala omwana we okusoma mu mbeera ennungi ate era ayite bulungi nkwanjulira Zainabu Campus of Landing Site Primary School mailo 12 ku luguudo lw'Emityana. Somero lya ddene boarding ly'abawala n'abalenzi nga mu bigezo eby'ekibiina ekyomusanvu ebya PLE ne IPLE mu masomo g'Oluwarabu baafunye first grade zokka era nga ne mu 2025 baakukuuma omutindo. Essomero liri mu mbeera nnungi compound first class basomesa Islamic theology kw'ossa n'amasomo ga secular ate ebisale bisoboka omuzadde osasula school fees zokka olw'emifaliso blanketi amasuuka n'akatimba k'ensiri omwana n'abisanga ku ssomero. Ebisawe by'emizannyo gyonna weebiri basangibwa ku Mityana Road Kisamula Town nga waakava e Buloba kati okuwandiika abayizi abapya kugenda mu maaso okuva ku P1 paka P7 bakubire ku 0700 506 79. Wasowaganye ne munno oyagala kwebuuza ku nsonga yonna mu busiraamu oba kusomesa munda mu ggwanga n'ebweru waalyo nandiki okubalira ezzaka okukola hijja ne umura weeyune aljannatu ghaaya basangibwa bakuliko bitaala abeetaaze bafune ku ssimu eno noti 7 noti 1 nya noti 5 776 oba kubira Sheikh Umar Swidiki ku noti 7 noti 3 8 3 16 oba ku Chairman ku noti 7 noti 2 8 7 2 aljannatu ghaaya. Kankwanjulire Central College Kawala somero ly'abaana bawala n'abalenzi O ne A-level ate nga lisambisa amagulu abiri lisomesa eddiini ku mutendera gwa Idad ne Thanawi lyakakasibwa ministry ey'ebyenjigiriza ate nga liyina ne center number library ey'omulembe kw'ossa laboratory tusomesa n'ebyemikono okwewandiisa kugenda maaso tusange Kawala Kasubi Road kilomita 5 okuva ku Kataka stage tukubire ku ssimu noti 772 24 21 ne noti 7 noti 2 noti 2 21 71 Central College Kawala ly'essomero ery'ebirooto byo. Islamic University in Uganda Alumni Association nate kuletedde Alumni Dinner ey'omulundi ogw'omukaaga. Jangu twejjukanye tulye tunywe nga bwe tuteeseza university yaffe. IU Alumni Dinner yakubeerawo nga 15 gw'okubiri 2025 ku luno tuli ku Imperial Royal Hotel mu kibuga wakati. Funa tiketi yo ku King Fahd Plaza IU office IU Kampala campus main campus Mbale wamu ne Females campus Kabojja ku mitwalo 10 silver ate gold ku mitwalo 2 saako emitwalo 5 ba VIP tables ziri ku kakadde kamu n'ekitundu n'obukadde obubiri. Okumanya ebisingawo kuba ku 0776 17 9404 oba 0702 19 00 12.
oluvannyuma lw'okweriisa enkooli wamu n'okukola obulungi ku mitendera gya primary secondary wamu n'ebyeddiini Ubai Islamic and Quran Memorization School abasangibwe bwe bajja okulirana accredited quarters ku luguudo olw'Entebbe bongera okwowola abazadde mwenna abatalina bakuleta abaana bammwe kuwandiisa nti okuwandiisa abaana kugendera ddala mu maaso erimu abagala okusoma eddiini n'ebyensi. Gwe wa primary osobola okugenda ku Ubai Islamic Primary School wali enyimbwa bombo bakubireko ku noti 772 41 73 89 ne noti 702 45 45 35 ye Ubai Islamic and Quran Memorization School erisangibwe bwe bajja ku luguudo lw'Entebbe. Kale webale nnyo yonna gy'olinga okyatugoberedde webalire ddala ogamba otya mukwano gwange Lubinga Peter abantu b'ebuyikwe Namulesa Ngogo Sabuka Awunte bonna beera ng'obandabira batava ku 17 beebala okwagala omukutu ogw'eggwanga. Anereka malo kubanga nkuba kama abazadde mwenna abaagala okuba nti musomesereza abaana bammwe mu masomero agasaanira njagadde okuba nti mbategeeza mu butongole nti teweerabira amasomero nga Zainabu Campus of Landing Site Primary School eri ku Mauzi 12 Mityana Road lya Kisulu sakuna bava ewaka ab'ekisulu basula bulungi nyate balya bulungi balabirirwa security eri ggulu kyonka nga ate abaana bayita bulungi mu masomo g'eddiini busiraamu IPRO ibayitidde waggulu ag'oluzungu PRO ibayitidde waggulu tusomesa eddiini wamu n'ebyoluzungu bulungi ddala. Fees mukwano gwange ntono bw'obanga ogiraagiranyiza omwana taleeta bulangiti taleeta mufaliso mosquito net byonna bisanga wano ebyemizannyo ebyo tubifuula nga nsonga nkulu. Bano nno bagambye osobola obbakubira ku 0700 50 06 79 0700 15 679. Kati ate bo bannaffe aba Rabiha High School ku one 11 basomesa abaana b'eggwanga kitegeeza senior esooka paka ya 6 eby'omutwe tebabisudde mu buluka ojja basanga ku Mauzi 19 nanywa bombo wali eri ku katale bakusomesereza omwana arts wamu ne sciences bulungi ddala asonga n'ebyemikono babibangula mu baana b'eggwanga. Academic half bursaries weziri n'olwekyo omuzadde tukubire ku 0752 86 75 32 ojja kubanga omanyisibwa ebikira ku ekyo ng'ate mu ngeri y'emu ne bannaffe aba Alburaka Labour Export Company Limited bakutegeeza nti bali Komambogo okulira n'eddwaliro erya KCCA beetaaga abawala n'abalenzi abaagala okugenda wabweru okubanga mukola abawala bamaidi nga tosuusa myaka 38 tugenda kutwala mu Bwakabaka obw'e Saudi Arabia ne mu ggwanga lya Kuwait ofune omusaala nga mulungi ddala. Twetaaga abawala n'abalenzi abanakola mu supermarkets ne warehouses ne ba bike riders abanakola delivery Kuwait ne UAE. Kaakati nno mugenda tukubira 0702 08 47 79 ne ku 07 nyanya 41 34 79 ojja kubanga oyogera nabo. Nsaba tukkiriziganye. Olunaku olwokusatu obudde buno ngenda mu kitongole kya Uganda Halal Bureau nekibanga lwakiri kyongero tutangaza ku ebyo bye tuteeka mu mbuto zaffe bibeere byakunywa bibeere byakulya mulimu ebiri haram ebyaddala nga bigenda kuviirako oba olyawo obulamu bw'okubanga bukosebwa nnyo. N'olwekyo yatuuse dda muganda wange okuvaako mu kitongole kya Uganda Halal Bureau nsaba sooka babuuzeeko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلاة الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mwebale gye kitongole alhamdulillah tugenda na juma samenya mubidu Musa wava mu kitongole kya Uganda Halal Bureau era nga omulimu gwaffe gwakeko ejja ebyokulya n'ebyokunywa ebyenjawulo okukakasa nti ebyokulya ebyo tebiriimu bintu ebinaleetera obulamu bwaffe obuzibu okwekebejja okukakasa nti temuli bintu byagaanibwa ebintu ebyagaanibwa. Lwaki temuyamba ku Mwai Museveni jjo ly'abalamu wano yavuddeyo n'atuuka okwemulugunyira n'atiisatiisa agamba agenda kubanga awera obuuma buno obukuba ebinyeebwa. Abasawo bamutegeezezza nti buvaako agalwadde naddala kansa kunziba Uganda Halal Bureau kimuyamba muzeeyi.
kakati ensonga eyo nandyagadde ogirambula nga mu mbeera bweti ekisooka nti ebimera byonna waliwo obutwa bwa mirundi ebiri tuyinza okuliira mu bimera waliwo obutwa ze tuyita natural toxins oba obutwa obusangibwa mu byokulya ebyenjawulo era nga katonda byatunda ebyokulya ebyabutonderamu nga buyambako ebimera ebyo okwetangira obuuka obwenjawulo buyinza obubirumbagana n'obulya ze tuyita natural toxins era ekyokulabirako kyenyinza okuwa mu potatoes omuli obumonde obuzungu ne lumonde kasita obulaba nga bufuuse green kitera okubeera naddala nga bugenda kumera oba nga busprouting nga butandisa okuleeta emitunsi